Timubana babamu, ulituma, oyokongolijo chakubali nkufe nyegenya, yali muleta. Nemubuza nkata wali mbuza ntiyani. Nagamba nti nze erinnya lange tebali malayo nze bampita naaba. Ne ngamba nti naaba, nabajja, nabaggala, nabagereka, nabawanuka. Nagamba nti nedda. Wali malayo erinnya lyange nti nabanjula taata ajja kugoba konze esi ja kulima nti nabanjula nzaani. Taata n'ategeeza nti bwobanga totegedde fukamira. Bwobanga totegedde, taata njogera empola, nga njogeza kirimi, nga ntudde, nga nsimbye n'olukono, nga abatakasi tebawulya nti efeuyuzonga tuula tuukira kusinga. Nangamba nti wali batuuse ajja kubira madirisa zoni kumpi kumpi awo mukubeko mu ngalo senga atulaba wano omusajja omuwulidde mukakane akolampola mukakane kumutikido Musemberera akaliba, akaliba kamwe banyirazi. Kaliba senga. Eradde basebo. Eradde basenga. Tusibye bulungi basenga. Musibye mutya. Mwebale kujja. Tuzali ate muwala wa mujjo. Wa mulembe. Mukomeko mungalo. Banyirazi. Wange baba. Muuliza ku bagenyawo. Tusanyusa obbala babasebo. Kale senga. Tusanyusa obbala babanyabo. Eradde basebo. Eradde senga. Eradde banyabo. Mukulipa amakubo. Tugayisemu bulungi. Alani agezezaako. Mwanyinaze. Wangi baba. Ekigambo kimu bibiri. Eba. Akabi kali mukulwa. Eba. Abantu abo bamanyi. Bamanyi baba. Mukubeko mu ngalo. Kati mwanyinaze bw'obanga ddala kituufu abantu abo bamanyi. Eba. Soko mbulire byajja bitya byatandika bitya biri bitya aha ihuhiha. Baba nali ngenda Makerere kusoma aha ensango omwami ye nayagala okuntwalako naye ndeŋŋaana okusooka aha okwokubiri era nansanga nga nyambuka ye naye bw'olwo nakkiriza okwogera naye Baba. Aye naye nembisa mbwangu nenzikiriza. Era nga gudusa mali kyane wena kwanguwa. Era bwe budde bwo. Be bagenyi bano baba. So nemwe kuliko muganiza amaanyi. Senga. Ye baba. Musana bwe guba guzize. Ye baba. Weteeke nko. Neyanzisa baba era okumponyeza kubadde kunzi. Tono nnyo buno bali bulemedde ne mu factory. Mukulu n'agamba tukutwale. Mubeere eyo tugamba teka tisenga lwaki bandi nebabunaabuna. Wakali mali wali. Kale, mwanyinaze, bakutalemu omutikito? Ee, ogendo tandulo obufu. Ababiri, mwanyinaze, mwanyinaze, ababiri, mweka mwanyinaze kumara. Ababiri, mwanyinaze, mweka. Engalo. Seko mkaseira kano, mchimanyi itikaba kankizo. Anti mwana mulenzi, atendi zoro gendo, naba mwere kideko. Bagenda mkafubo, mumakaka abazadi. Abazala omulonji kwa ya galopwe wangulira, oro kabira kade kakuzari wa. Kali wa senga. Kali wa senga. Hotyo
Kakati ngo mukutako kuchivega vega. Abe bifana nyinga bakulia picha ba video nga bakubye mwe kulaba bulungi nyo. Twanjulire mu butongole lya bataka ansi kubanga wa mulambye da. Twanjulire mu butongole eri batata eri ba mama nga bawulira na balinga. Kurwani Tata nja kusaba olwembeera enkula y'omuntu enetegeza ensanirira ojjeko obuyi buno nga mwana mulenzi omwegesa ekirozo wali olukirize nti azaalibwa mu mbeera eyo. Tweyanziza nnyo tweyanze ensonga muziwulidde. Taata okukkiriza okuzaala omwana omulenzi kitegeeza amaze okuwulira ebifa ku njuyi zombi. Muwanyise. Otio. Quick one.
mukorogo tuna chikaga ne boba mwavu tufayo kati dalika mungu omuganga kale otulengo omuganga just bya lero kati singa goma nyibu tuzi singa tuzo rulezi goma nyibu okwata you believe in love katuma nina mu kata kako fesi fesi omukono jake yeye omusubuzi kata kwa ya mukoro aha ulira wana kina kukasa jirase vini musete vini matata Ebikolo kajiri musete Olabye ntula Kukabye Atulia kumazina Eh Alika kabaka mantikinira Eh Yambuka Eh